Atumatu ebyaddala jeno yoweri tipabura Museveni bamukute waluma oluvanyuma te olwa government okuvayo neisa ekiwandiko kibakuntumye ngerabula omuntu yenna okwetantala okwekalakaasa era nga bagamba ekintu kimu gwegezaako wetantale wekalakase atumatu je chifu wango chiza munda ku PROJOURN media atebo bannayuganda bagamba musaga katubalagireko bwerere oli kumukutu essaawa zino nga atemwa tutuba tuyingiddewo kubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba osooka nga no likinga video ate wobamaze no subscribinga gwe omupya n'onyiga nakade ate kyaddaaki government ya Uganda erabudde bannayuganda abali mu America abategese okwekalakaasa nga jeno yoweri tibwabula Museveni agenzeyo okwetaba mu lukungaana lw'abakulembeze ba Africa olutandika olwaleero nti tebeetantala bannayuganda bagamba bagenda kwolesa obusungu bwabwe bino bye boogedde be bamanyi naye nga bo beesunze kulaga kimu busungu bwereere mu kibuga Washington ng'akabonero okusindika obubaka eri ensi yonna naddala eri America okomya okuteetera ate n'ensi ezityobola eddembe ly'obuntu n'okuwagira obw'abadikiteeta mu ggwanga naddala ensi nga Uganda. Bana Uganda atumwa tuboleseza obusungu boyong abe yongede okuba n'obusungu ira olw'ensonga nti ministry vayeti atemo tunebalabula ku kyokwekalakaasa ne bagamba nti balayika beera bidenti twafuna empapula ez'okubeera eno naddala mu nsi nga America ate ng'eno waliyo demokulasiya atukkiriza okwekalakaasa kati jeno Museveni agenda kukiwulira abantu beesunze okweyiwa ku street eza Washington atemo tu okulaga obutali bumativu bwabwe era nga naffe ku PROJOURN media wetwesunga nga okubanga tukasukirayo ze updates zonna eziba zetolola okuva side eyo nga tusinziira wano mu ddungu Dubai okubanga temwa tutukuweereza likinga commentinga era subscribinga.